Atumatu yo United Nations Human Rights Commission ekoye atumatu okwezoba neggwanga erya Uganda ku nsonga ez'okutulugunya abantu nenga kino kiddiridde okubanga ate buli wabeerawo oba kye bayita peaceful demonstration oba okwekalakaasa okw'eddembe naddala nga waliwo abamu kubatwala petition zaabwe okubanga ziwulirwa ate kyaddaaki amajje ne poliisi gabayuwa ne gabanga atemwa tu gabayisa bubi nnyo era bino biddiridde ku byatuseewo olunaku olw'eggulo bye twalabye abaana ba Nuupu aba councillors ab'enjawulo ate mwetu we bavuddeyo ne bakwata ebipande nga beekalakaasa nga boolekera Parliament nga bagamba ekintu kimu twagala ate mwetu mute abantu baffe mulekeraawo n'okuwamba naddala abali ku side ya opposition. Kino olwagudde mu matu ga poliisi n'etibwabulwa olwo oda ne ziyitingana kukakana nga babakubye embooko amajje gabayisizza bubi poliisi bakubye kukakana abamu n'essaawa zino babuziddwa li abamu bali ku poliisi naye bino ebikolwa United Nations bye yasinze ovumirira negamba eggwanga erya Uganda lyo seriously tetuli wadde nnyo attention naye amazima matuufu ekiriyo si kituufu kitegeeza nti ssemateeka akkiriza okwekalakaasa ekyo kyoti bwabulwa n'abasajja be baakigaanira ddala era weetantala ate mwetu okwekalakaasa oyinza ogwa mu mbooko z'otamanyi muwendo era nga ne wenjogerera bo bali baziguddemu era nga tetumanyi kikye baliko naye nga balawyers ab'enjawulo aba Nuupu bagezaako okukola ekisoboka kyonna okusobola okuba nga bateebwa bakansala abo naye nga UN ate mwetu eraisinze attention naddala ku nsonga zino ez'eggwanga erya Uganda ez'okutyoboola eddembe ery'obuntu tulinze tulabe ki ekinaavaamu naye nga oliko PROJOURN Media.